Chidalu nyo, chidalu dala, echa mkado wa fish. O mlodi wa Kampala sangu liyasiru kwa konga, sinzira mudwari na Nairobi ala zoku nyolwa. Olofa kwa badomo, kizwe chivuli sheku nuku mzata bate, ya fude gula. Tande Nairobi, gangu de wala nyo. Sasira nyo wa na Uganda, sasira nyo jaji ambuga, sasira nyo Supreme Mufti. Na Uganda mwena tuwa firidwa. Umsajyo mzira, umuwanirizuwe dembe. Luku waka gama tumungiza, vadempa jiyamanyi, liubu siramo. Neguangali, nukutualiza mo iranga. Atendido mungi, zimini mjia koze. Asasi dabimi kwa nulabi nganda. Zwa mungi ziwa, tunasa mungi kama. Amochi mulechi mirembe. Kanya, msajya yugira mazumateri ya dama ala msasre. Amsonyo wibi, amsoba kubiyo na mtuwele jana firidaus. Njali uwa ni Nairobi. Lukwa gasisi na lambula kumda dezi muruma. Okulia ziri maugwe. Ngayalabula haba sabo nti singala wakufuna obijanje misuwa. Yajitu wala msa ikuma ugwe. Jani funa obuzivu. Kumasoze zo kuma ugwe. Eva evinywa evikuata maugwe. Nemisuwa. Yajitu wala msai kuma ugwe. Ngajana fuwa. Jafunako inflammation. Jafunako ebiwundu. Ranga palina nokutia ndi chinzo kuvako promenade clot oba omisuwa okwesiba musayo okwesiba misuwa ekyali vuddemu embeera y'obulamu okusaanawo naye bakoze ekisoboka kyonna okulaba ng'ekyo tekibeerawo era mbeebaza anyindi nengi lyasooka okujjanjabibwa kono mu Uganda kyokka endwadde ne zeeyongera obweyongezi ekyawalirizza okumuddusa Nairobi yeebaza abasoma mu ddwaliro mulago abamuvaako mu kaseera era ajjanjabi yose akali mu ddwaliro akakaani n'abamujjanjabye bwe bampadde Professor Lule ne ttiimu ye neebaza abasawo e mulago Dr. Woodria Dr. Hassani Asozi Segujja neebaza abasawo abalala bonna Rubaga Dr. Sekitoleko ED Dr. Mutakirwa Mathias Senyondo neebaza omuganda wange wano Professor Lugu enjogedde Dr. Sanali n'abalala bonna abakoze ne banna Uganda mwenna abampadde essaala akomeza bannakampala kabona atera okusiibulwamu.